okimanyi nti ono omwana baamuleeta wano asobole okutwala ebintu byo? Nedda maama, yabimpadde byonna, nagamba nti tajja kutwala kwade n'ekimu. Etina, ono omwana akubuzaabuza. Nedda maama, gwambuzaabuza. Etina, watandika ddi okundaba mukama? Maama, sikulaba mukama n'enjogera. Naye ate ggwe, olaba ensigo yo gye wasiga wano? Omwana wange yali muwulize ennyo kati okuvalwa kati awano kawulira. Bwe tulya ekyemisana tetulya kyaggulu, bwe tulya ekyeggulo tetulya kyamisana. Kati tunaakola ki? Tugendagenda tupakase ennimiro abantu balime ne batuwa emmere. Kino okimanyi simanyi kulima, maama yeŋŋaana okulima. Kati nali mmanyi nti ne maama abunyaabunya ate nga njigiriza kyakkola. Nga kumbe gogo babibiita nga bakuwaewota buli kasaawa. Kati gogo babonyaabonya. Kati tolaba, nze nsobola okukola ngo tosobola. Oluvannyuma lw'ebyo byonna, Jona ng'atulugunyizibwa nnyina, ate Jona ye yamala n'akwatagana ne mwannyina, era ebyembi baali baakamala okukwatagana, ate kitaawe n'afa. So ng'ate taata wa Jona ye yekka yali asobola okuba nga amubeererawo. Waita ebbanga era Jona yakula ne mwannyina n'akula. Mwannyina ye yafumbirwa, Jona naye n'afuna omukyala, naye omulimu gwe yatwala Jona gwali gwa kuba bulooka. Gwe mulimu kitaawe gwe yali akola kuba bulooka na gwa buzimbi. Tusaba mweyongere okulaba firimu yaffe eno, nkakasa yonna gye binaggweera ate mujja kuba nga munyumirwa nnyo. Bwe kansike saati amapiisa gaasigalawo kati bambi saagala basaaga muwa. Olwo olubuto olulwanyisa bajja kukuba ku kiti. Ku kiti bati? Omanyi omuka oguli muno ali kubako naye talivaawo. Wakujafuna noti eri omuntu gyajiraba ngeri wali. Naye munnange kangeebe ntetenkanye ekizibu kyakiro guno omutwalo gukoze kinene nnyo era onzadde gwakubiri abula ondabira mukyala naye mutamani omundabi kale nange omundabira omugaye mbatumidde kale muko omugaye simusiibudde oyinza n'omusanga eyo yabadde taliwanji wanji maama maama sibyo tyanno maama bulungi obadde oyanza ki maama neyanzizaako okumanyira olaba omutwalo guno gwampadde gukoze kinene nnyo mu bulamu bwange olaba mbadde ninekizibu nga kinkutte ne mwannyina ze sibakinyambi naye musayi mwana ggwe oli kuladde buli kaseera tova mu maka ga mwannyoko
ngomutwalo kwampadde guzi naye mama kati omutwalo gubadde gugo okoze eki buli kaseera nojja n'osabiriza n'osabiriza mukazi watu obusente kwafisa ku sente mukodomi ozamuwa nojja naso nosola sikusabiriza mwanyina zampaddi nzize ne musabana ne simusabiriza buli kaseera lwembadde n'ekizibu enzijja wama gutwale gwange nze ngukuwadde mama muveeko bonetekera mama mujagwe jjangu etina anaye mama oyitiriza nnyo genda amanda bira mukyala ne omwana mutwale ogwo gutwale kose njagala nkubuli wera bitete olifuzi ate ko daba ina ina kikuto kitambulire ebweru omutwale okugambe kose wa kumba leta sente mwenye razi azimpadde mama nsonyi wasagala kutengwa naye nkwegayiridde kkiriza zino sente kanzitwaleokwaganyalaye mama siwaganya kale tekawa musirusiru gwe mulaba kale wenawena namale tukakujjudde tosobola kumanya nti wakula tosunakati tojjanga mu bwongo bwo tesijjanga muti wakula tumpaafu mulabe genda mbirombo ettaka lyosota tetukwosa ebyo mama omutwalo ogwo gubadde kukola kinene mubulamu bwange oddangamu okudda mu maka g'omwana wange owulira yakoowa okumulinnyirira naffe twakoowa ndi mama wo owadde omwana akutya munda ebbiri ekyali kituuka takyali kimu yali kitaawo naye yakola kiyagenda okijjukira kati wakyali kituuka ate kwoyogere tambula tufiire toddanga wano ajja akusumbya nyina asumba ebbuto toddanga wano ngaofuna ebibeezaawo olubuto bwo tumpaavu banaeyo enzirangamu ne mulaba wano omusajja tumazeeko emirembe buli kaseera n'asabiriza fetina mama ate buzibu ki munaye taata munaye anti kizibu kibadde mbadde sobola kuyomba na mwana naye mbadde nina omugambako kubanga omwana oyo nze namukuza kati manye embeera ze bw'anaayongera nga yeewuubwana buli kaseera oyinza osanga akatambaala ngaako ng'akatudde alimu engalo ye mubbi wa lulango newali yatutawanyanga onooba oliawo nti ejiiko ng'agitadde mu nsawo agenze nayo ye buli kaalabye tabulwa kyabba mu nnyumba naye kati wemukomako mbadde kyembadde ngezaako kola mukomeko nga tanatwala birala kale wabulanswadde mbuzi nekiraba kyogere nga ne maama talika bwatalina ei maama ayogerera bintu byakuna tebinyumira ayogera kino ayogera kiri ga buli lwayogerera ku mukoddomi wange bwabanga yamusobya nga muto biri byemabega tekyetaaga bbiri etakati naabyogerera mu maaso gange kirabu kintu ekyo nze tekinyumira yandimusonyiye bwabanga yamusobya amusonyiwe si kumulangira njogerako bwogezi tokitwala bubi njogerako bwogezi kiyitiridde amugeya mpulira olwokuba mmange yajja mumakago otandisa omulangira ngaolagirago mukoddomi okikutte bubi ebyaffe tebina ebikukwatirako kati naawe onfunye bubi nkunyonyodde nenkugamba bino tubyogeranga abantu ababiri abaagalana ab'omukwano okiraba nga nkimanyi tukikwasaganya nze naawe kubanga bwemutu bwemutwala ebintu abasajja bwogera bubi abasajja abeeyisa bubi basajja boogera ekintu omusajja ayogera ekintu n'omuntu we baagalana nga kyama kwega ne kinva ku mutima nesikola bintu bya situpidi ogenda okuwulira omuntu yeekoze kino kuba talina bwe yali akyogera kati kino nkyogera naawe kuba omuntu tukkanya ababeera ababiri abaagalana tokiraba nga kibi agere nga siriiwo ayogere ku mutabani wo naye nga wendi
kitegeeza nanti yanatulangira bwe yatundyo. Aha, ekyo gwo kyogedde. Nze sinna kyogerako ekyo. Bannange, ebyo byonna byogera, nze sinna byogerako. Okitegeera? Nze ekizibu kye njogerako kyakugeya mukoddomi wange ng'ampulira. Ekyo ekintu kibi nnyo, nze tekinsanyusa. Maama yiddeko. Funa engeri gy'oyogera naye nga muli babiri. Mubukkakkamu omunnyonnyole akimanye nti bwe mbaawo ndi aleme kwogerera bubi mutabani we. Nze sikyogedde mu bubi, nkyogedde naawe nga taliiwo. Okitegeera? Naye ssebo, ngaloosuse wanfoni ekigambo ekikwatagana ku mmange. Toddamu kwogera ku mmange. Bw'oba owulira otukooye nga naye omukooyedde muti gw'oba omulundi gumu tukubiire. Wesonyiwe mmange. Bw'aba ayogedde ku kkoto ng'oli mwana we. Si mwana we. Mwana we. Naye amwogereddeko mu budde ki? Ebyaffe tobinonooza, vva ku mmange. Bw'oba otukooye tugobe ewuwo. Ngamba munviire, kale nja mugamba akuviire ssebe ewuwo kubanga emmere gyali. Sinna kyogerako kya kumugoba wano. Kati obadde oyagala mugambe. Nedda, gwe yogera naye nga muwala we. Nga engeri gy'okyogeramu aleme kumanya nti nze ate munyigiriza mugobaganya muyogera naye ng'omuntu omukulu aleme muwala we. Ensonga eyo nze sinnamwogererako nti ave wano sinnamugoba. Ekyo gw'okyogedde. Ssebe mukama wange kankuviire mmange bw'anadda nja mugamba tukuviire naye ave ewuwo aleme kwogerera kugamba kati gw'otayagala. Mama yi. Abamu bwe bajjanga nabo tujja kubakuba. Kati nze ogututenga musango ezo okugambako bwentyo. Sandi kyogeddeko. Omuli bamu. Tufuula ebintu nayogera kino okifuula mu kirala. Muzaaza ensonga nsonga ndala ate gw'ogifudde endala. Kinandi sirise busirisi nze ne kintuga ne kinyigira ku mutima. Kale, kasi ekituufu okitegedde nze nkikunnyonnyodde. Ngejuna gino emirimu nga gimenya. Emirimu gimenya? Nze obayi lwaki nkusekerera? Anti omuntu bw'otosoma ebyo bye bibaawo kati nze saasoma kye ky'amazima. Nalemesebwa okusoma. Kati taata wange yali mufoosa apoota ku bizimbe n'akuba bbulooka n'akola kika naye gwe mulimu gwe nnina okukola kuba gwasobolanga okutubeezaawo. Nenze nina ddiiro funa kiralu. Ddiiro? Ddiiro ki? Teruzi. Teruzi? Yesewo. Teruzi ziyinza okukola kubanga bw'ate buli muntu azimba ennyumba. Yesewo. Akola ki? Ateka muteruzi. Ate finishing oyo aba wa maridadi. Aba wa bei, abantu babeera mu maridadi, abasajja bonna batunda ebintu babeera na sente. Ate tuyina sente. Nze tuyina sente. Kati simanyi kyakola tugube bulooka zaffe. Naye nga obwavu bungi. Obwavu bungi. Wenda osobola okufuna sente. Sente? Wa. Naye omanyi? Nina mwannyinaze. Bawo alina sente. Soosobola okugera ne njogerako naye ne ndaba ayinza okumpa sente, ayinza okwogerako n'omwami, ayinza okumpa sente. Okakasa? Mukoddomi wange kimanyi ayinza okumpa sente. Naye kiba kirungi. Omanyi? Leeta katulisota akasemba. Katulisota akasemba. Tugenze gaggawa tugenda kati mu Teyuzi. Okakasa? Bagenda twogerako abagagga ba Teyuzi. Mu Kampala wano bagendaga awo be bagagga ba Teyuzi. Tulaleka naffe okuvuga emmotoka ez'akabi bwate abagagga bazireeta eno mbirombe ne ziseeda ne tusindika. Kati naffe tujja kulekamu abataasoma batusindikire. Musomera mu ddiiro eyo wakwa sente? Ngenda mmusomera mu mukoddomi wange. Kimanyi mukoddomi wange yajja kumpa. Aba mwannyinaze oyo yetabadde mwangu naye nja mmugamba naye tulabe. Gumusomeremu ajja kukkiriza. Muko, bujye bali ko. Owaye, mitorotono. Buli eno. Sasa okulaba. Kale.
Ati, olwobufere bwalina aleke kwekyusa
gwe mugambe ko lindagano kusese nyumba yange kukukate bibiri bwoma malo buleta nga nkudiza ah go twale ndagano iyo nye mama omanyiti mwanyina zeyalizala alisi bwana wange ebisu bye tuyisemu gyonna obirabye tubituusemu lwakubeera mwana oyo kati mama ye yakugamba otunde newaka wakati wakati era ennyumba gye bakitabo gye yaleka tewedde ono muve okutumuwuliriza wamba twala kyantu esente bwoba olina onzimuwa naye nga tomulekera ndagano ya nyumba tokimulekera kuyomwana mufera oyo muyayi amale kuteekako buwandiike buwandiika tekeko omukono ndyoke muwole Buko maje loza kiriza ne yakiriza amire yaze ndategede nti ajataiza kutakiriza mwanyi na hata sobola kutakiriza kiriza na ye oina wo kuandike kuandike ndategede yuna tayiza kera wano kati waliti aine songa luwati yakedde wano kati kalete ndagano mbateza kakodyo baba zimuwa akolinda ba dintunzi nala yiro yomwano mbubo ni yako ni apaka kati ya funa namba kama msajia mkuru na hira na yon nyingira yu ageza jirete wano mbatunzi yine mbubo mkate mbili baka babu mwa maji shhh no uno kweye mkati ida mbili nga iba mwa mkate mbili alitenda gano yujua yon jirinzi Chetaki sopu wandike. Mukona abo chimanyi stasu makatirimba andike chi. Enida kale chintu. Zinesiga bwesi zinja kuwa se. Echintunga omusingo. Omusingo tuina musingo e. Ii muko. Ate awo tubikalubiza gwate kati nze kiribwe chi. Zo muntu ataina kagali, ataina digi ya de moto kakati mune nasinga. Sina chinsinga muko. Nene siga nsendizo njaziza. Kale toina chibanja. Obaya kale ngenju. Nina bwimbira. Eh usinge byo byisente. Zetaka ko musingo. Enyumba yange ne kibanja ne musingo. Yawo. Kuliko mu eh. Godo ndezize ibintu obikalubiza. Sibikalubiza. Sibikalubiza. Mukawe ibintu obikalubiza. Mhm. Banga. Eno bikali. Kangende ndabe. Eh njya kudira muko. Bikali. Muko kandabe. Oje kunsangawo. Mochimaliriza. Ngodanga kuwa sente. Kali sebo. Eh. Ne yanziza sebo. Kali kali. Eh. Mvudeyo. Mvudeyo. Hey, tewi wa debi yao. Mwene ngamba, unatada. Mwabade, chine ngobo itideko omu katauni. Nonya sene kubuli ni mbira njikoi. Zoto zifunye. Sente, tu inzo kubate tu zifunye vitu. Sibi angu ngeenze wa manye na zoku musa baku sente. Tabade mwangu, ita ngabo wa manye mbira azabe. Mwenange ne mweso nyiwa. Inga atali muganda wu. Mwe patio. Ebi yao tuviveko. Na ye rani nagwe mfunye kumpi. Ngalinga yagala okumpa sente naye ngalinga atayagala kumpa kubanga ambye okumpa sente mbeko kyemusingira ebe mbaku ne zomuntu ataina kagali ataina pichipichi nsinga ki sikirabawo era naye mugezi nakye nkusingira atumye bumbe ne iya mpadde amagezi na ngamba nine ejo obettaka lya fenu tinsobola okulisinga ne mukolera endagaano nti musingidde wano namba sente ngenda ngona ngamudiza sente ze ngampanju ya fe ngatwataka lya yati tugenda bemwa tugenda nidda simubi uri yakola sente ze ndo nyabo ani baba yakola sente lwa cha planning ngira kumwe anti chiliwe chiti tagala jitwala ni cha yagala kulaba anti dala sente nazi mudiza kugamba yenga cha gamba ampa sente tatugobawo tusigalawo nga tubeerawo nga wetu musasura bwetumala musasura sente ze ngelinda gaji tukoze nga ajitu wanga tujiuza nti tuba kwa tuba tumusasuri sigala tubera ona yenga si waf wawe waba wafi bafi tuba tubera u waba wawe kali waba wawe ne nga tubera u tajja tugobawo paka nga tumusasudde sente ze nga tudiza ndagano ya fingi byo bigo nga tufuna sente katugulo gambota ne namba kale ndoza tujisinga muno mwatuzalida bana
Wetu sura wetu vera. Wetu watu kwata tusinge. Wene mbira tujikoye. Haa ne wetu watu jikoye. Kastate watu goba wetu sura. Tujibeemu. Kuba broker za fe kastate watu goba wetu sura. Nicho sige na kukiriziganya nacho. Okuba broker hanzi kuba. Nego naba siguo kuba broker. Bwoma nyomu gongo che gumbera buli kasera kuba broker. Tambra deli deno deli. Katitunzi kuwe. Broker ino. Kati mbone mbonenga na uo na uo na uo na uo na uo na uo. Ati ne mbuni minozijani mkuyama. Kati njyo kwe bloko ulimeno ukulima. Kati mtu wa sara ukutuko kwa gala ukutuwa lechibanya. Ene nyomba chechopu gaga chokache tulina. Tujikwate tujimue. Osumide tugena kubira ututi. Bwene nyomba juu chayagaro kubira. Mzijakane kubira kwa mgorofa. Tuwele wa mkulu mkalina. Nye kila kuwa bloka tuja kufuna seno. Lozate waliwa gaga wadina wakule. Nze gula ba. Umanye vizu ubi yangenzi. Nakula mbuna abona. Nakati ncha abona abona kumiaka jindiko. Chitange yali mkubi wa bloka. Chitange nga muzimbi. Omusajja nga abona abona. Na atuka kufa inyumba na ajireka wali. Nga tewede na kugwa. Bulikasera mange bya nangi. Choke nyumba yali. Jenali badenga echobu sikacha ange. Ntichicho nasikira chitange. Jenali badenge nsinga yu. Ne mange ya gena na ajifunda. Na agenda vile wa mkondomiwe. Mwara uji ya fumbiro. Katisina chinsobura kolo. Kule kawano. Bwe muna ange nze muno. Wachi tokili za chie mbanjo gende. Nde sati na chitezo. Sichi saze wongu tingeze. Sala woko lebi intubi. Na yenze nawe tuwa ukana. Tuwa ukana buli omu nabona rulwe. Tuwa ukane. Kwate nyumba yo jisinga tuwa ukane.